okutandikira musaza Buddu okuzimba omudumu ogutwala amafuta e Tanzania kwandijjamu omukoosi oluvannyuma lw'abanyini ntebe aba district ettaano omugenda okuyisibwa omudumu guno okutegeeza nti baagala basooke balagibwe bwe banaafuna mu kuyisibwa kw'amafuta mu bitundu byabwe. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebisingawo. Basente beba district seta nezigenda okuyisibwa mu mudumo gwa mafuta okugajja ebunyolo okugatwala e Tanzania. Balabudde obutakkiriza kampuni eziri ku mulimo guno okuyisa omudumu mu districts zaabwe okutuusa nga batudde nabo ku mmeeza ne bakola endagaano districts zino nazo okufuna ku nsimbi. Mu lukiiko lwe babaddemu mu ofiisi y'ombaka wa gavumenti e Lwengo, basente beba districts okuli Lwengo, Gomba, Sembabule, Rakai ne Kyotera bakkaanyiza okwogeza eddoboozi limu abatali byakwekkiriranya ku nsonga eno ey'amafuta. Bagambye nti tebawakanya kya kuzimba mudumu gw'amafuta, naye watekwa okubeerawo obwenkanya abantu baabwe mu districts zino nabo okuganyulwa mu mafuta. Mu lukiiko olwakubiriziddwa ssentebe wa district y'e Lwengo Alihaji Ibrahim Kitatta, bassentebe bano baagala kampuni ezigenda okusima amafuta zibawe ensimbi obuwumbi 3.5 buli mwaka ng'emu ku nnyingiza ya districts zaabwe zino okusitula embeera z'abantu baabwe. Ssentebe Haji Kitatta agambye nti tebajja kukkiriza nkola ya kuyisa mudumu mu districts zaabwe awatali kusooka kutuula nabo ku mmeeza. Situgenda kukkiriza naggumiikiriza nkola y'abantu okuva eyo ne bajja buzzi ne bayita muno ne bakola bukozi bintu nga situmanyi gye bavudde nga tebakolaganye na bakozi baffe aba gavumenti. Baateekawo offices abayita eza liaison nga zirimu abakozi ba focal point persons, naye tebabasobozesezza kukola mirimu gya kuteekateeka bantu bano nti enteekateeka zonna zigende bulungi. So kwe kwegattawamu nga district zino ettaano eziri wansi eno amafuta gye gagenda okuyita tukuumbewumbe ensonga ezituluma ate tulabe bwe tukolagana ne gavumenti ya wakati nga tulina Ministry of Energy ne Ministry of Local Government okulaba nti ensonga zino zikolebwako abantu waffe basobole okweyagalira mu kitunzi kino. Mu lukiiko luno lwetabiddwamu bakkaawo ne ba RDC okuva mu districts ezettaano, balonze ssentebe wa district y'e Lwengo Haji Ibrahim Kitatta okubeera ssentebe waabwe, ate ssentebe wa district y'e Kyotera Patrick Kintu Kisekulo n'alondebwa okubeera omwogezi waabwe, era nga ono agambye nti emiwendo eginaasasulwa girina kubeera nga gyenkanankana. Emiwendo egisasulwa ku buli kintu, naye nga tetuvuddeeyo kulwanyisa pipeline ne tuvuddeyo okulaba nti tuganyibwa. Districts endala eziri waggulu eyo nga Mubende yenyini wava mafuta hoima zifuna ebintu ebyenjawulo bingi, netulowooza nti ekiseera kituuse naffe twegatte nga bano bassente beffe nawamu, ate tutegeeze Minister of Energy ku biki ebituluma kuba mudumu guno tusigaza nga tugukuuma nga tugulabirira. Tomusange Kayinja ku CBS Masaka City. Musaza Mawogola abatuuze ku byalo 10 mu ggombola y'Emitete mu district ya Ssembabule bali mu kujaganya oluvannyuma lwa gavumenti okubawa amasannyalaze mu bitundu byabwe, kye bagambye nti kyakwongera ku nkulaakulana yaabwe. Abatuuze ku byalo okulirwa emisege Kaserutu ekiteredde ne Kayunga saako Nakaseeta Luwunga Kibulala Nakateete ne Nabiyagi babadde bakulungudde emyaka egisukka 20 nga abakulembeze babasuubiza amasannyalaze naye nga tebagafuna okutuuka kaakano emiti bwe gitandise okusimbibwa. Bwabadde ng'alambula omulimu okukolebwa ku masannyalaze gano, nnyini ntebe w'eggombola y'Emitete Beeka byayise nnyo ng'asabye gavumenti obutakaluubiriza nnyo bantu beewadde amasannyalaze esale ku bbeeyi yaago bannayuganda baganyulwemu kubanga mu bitundu bingi abantu waya baziraba bulabi. Ssenyonga Beeka byayi wabula alabudde abatuuze nti bandikoma kusanyukira amasannyalaze okutuuka mu bitundu byabwe ne batasobola kugayingiza mu nju zaabwe olw'obutaba na nsimbi za kugasasula, bw'atyo n'abasaba beetegeka okugasasula. Wakati mu kujaganya ennyo nti bafunye amasannyalaze kubidde omulanga okubeera abakozi ennyo kubanga ekibongeddwako kyetaaga ensaasaanyo ya lunaku. Tusinonti onole kufuna bufunyi masannyalaze naye neyokweteekateeka gwe agenda okugafuna kikulu nnyo kubanga enkulaakulana ekweyongeddeko eyinza okufuukira ekizibu oba okufuukira ebirungi. So amasannyalaze nga bajaganya okugafuna bateekwa n'okubeera abakozi ennyo okusobola okubajja mu bwavu balimu bagende ku ddala eddala naye nga beeyambisa amasannyalaze ago gennyini kubagasasulibwa buli mwezi oteekwa okugasasula buli lunaku oteekwa
gasasula sote wakubela umusaji omtete nkanya omchalo omukozi okusobola okwafordinga amasanyalaze ngabutukubela ne government ya Uganda omulanga okukendeza ku miwendo gya amasanyalaze bana Uganda basobola okubanga bagenyumirizaamu kubanga ne twaso okuleta abantu bangi bali munziki za balaba bulabi waya. Okuddayo mu ssaza Buddu, saba polisi wa Uganda Martin Ochola Akoze Enkyukakyuka basirikale ba polisi ekyotera n'alagira abakyusiddwa bagende gye baweereddwa obuweereza mu bwangu ddala awatali kwesisigiriza. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi yalina ebisingawo. Bakyusiddwa mulimu ASP Onesimansi ng'ono yabadde akola kunoonyereza ku z'emisango mu disitulikiti ekyotera atwaliddwa lira. Afande Ntensibe amanyiddwa nga Afande Jeff wa Pisto atwaliddwa kuchitebe cha polisi e Masaka jagendo kakalabizi emirimo. Osi operation Katega Mulishidi na yatu alidwa endeba mchitundu eche Kampala. Erange bila gile bifumide kuchipapula chino bila ze ntiba ina okugendela wila batandikirewo okole emirimo jiba wade awapia. Mungile mwaba tuuze haba wanga ya mchitundu eche Kakuto Mutukula Kasensero nebitundu ebili mbitundu beyo na oba laja nye ula koti yabwe ya kumo okola na kuzo mwezi muenda mwezi ogwo muenda umwaka 2019 nga kigambibwa nti kati emisango jonna jitwalibwa kaliisizo awamu ne kasali. Abatuuze bano abadde mu kafo bategeezezza tiwankubadde nga omulamuzi Nfutini nda George ajja kunaku olwa Mande olwokusatu n'olwokutaano kiwaka twawedde ddala ebbanga eriwerako nga twali musango na gumu guwulizibwa mu kitundu ekyo. Omukwanaganyi wa polisi n'omuntu wa bulijjo Afande Asimwe Muteera akasiza abantu bano nti bo mulimo gwabwe gwakola zifayo ne bazitwala ew'omuwabi wa gavumenti olw'ena alyoka amanya emisango egyo gina okuwozesebwa. Musango butonotono but still state yasalawo fayiro egendewa kubanga yazimina tinga neze kaliisizo yazimina tinga neze kasali yazimina tinga kakati kwogamba otya ntitwatuula ku kooti nga state yaz... Kula CBS FM nze Sose Kimpirwazi Kyotera. Nga tukyali mu ssaza Buddu, amyuka Supreme Court wa Greater Masaka Sheikh Sulaiti Ssentongo asabye gavumenti enyweze n'okukuuma eddembe ly'obuntu lyagamba nti lisusse nnyo okutyoba olw'ensangi zino. Sheikh Sulaiti Ssentongo asinzidde Kamuli Lusango Bukuula mu disitulikiti y'e Kalungu. Mu kusoma dduwa eyali imaamu ow'ekiweesa Sheikh Swaib Musi n'agamba nti ensangi zino ebikolwa ebityoboola eddembe ly'obuntu omuli n'okugoba abajjire ku ttaka n'obutawuliriza bantu bifuuse nnyo baana baliwo. Mwemuli okunyaga ettaka ly'abantu kiba kityobodde eddembe ly'omuntu. Mwemuli okukwata abantu abatali nsonga kuba kutyoboola eddembe lya muntu. Mwemuli obutawulirizibwa abantu bali mu makomera kuba kutyoboola eddembe ly'abantu n'emirala emigendera kwe. Ate naddala bwe kidda ku ttaka n'olwekyo gavumenti leka kusiika musiri singa gavumenti. Gavumenti omanyi butereevu nti abantu wano olukundi waayiikiriza si wabe wagundi ate n'obeera nga gwe gavumenti gw'owa obukuumi n'olaba ku ttivi abakazi abakadde irahi abena n'owulira nga n'amagezi gakuvaamu n'olaba abaana abakomeddwa mu maka ag'abakitaabwe gye baabalekera naye nga gavumenti esirise gavumenti eveeyo ku ddembe ly'omuntu ereme kuliyimba buyimbi nga luyimba wabula eddembe ly'omuntu likuŋŋaaniddemu ebintu bingi nnyo likuŋŋaaniddemu abasirikale okweyisa obubi. Amyuka ayogerera ekibiina kya Forum for Democratic Change mu Uganda John Kikonyogo asabye bannakalungu bafeeyo bamanye omugaso gw'ettaka era balikuume butiribiri. Nnyini ntebe wa disitulikiti y'e Kalungu Munnanuupu Nyombi Mukiibika Amadi yennyamidde olwa ssente entono gavumenti z'ewa disitulikiti y'e Kalungu okulima enguudo kyokka n'agamba nti ensimbi ezisinga obungi bazimalira ate mu bantu ab'olubatu. Seki nsonga jokonye kekalungu bwe mbadde nzijja n'ojo muyita amakubo mangi tegafaanana bulungi egamba nti yadde osomye naye wano esiyaani esinga obunene saagala wano alina PhD saagala profesa mumuwe siyaani 10 ate ye owa primary bamuwe 5 kubanga nze bwe mbala disitulikiti y'e Kalungu abantu 225 nga gavumenti yabatereerako obuwumbi 29 kakati n'okwata omuntu omu nze bajeti y'e Kalungu mu makubo nina miliyoni 83 omwaka mulamba ate baazitema ebitundu 5.9 tebanabakutuwako yadde 15 kati omuntu omu bw'akwata obukadde 1,700 n'abutambuliramu bannayuganda obamuyita butali bwenkanya.
abadde omubuulizi omukulu ku mukolo guno Sheikh Abdunduga agugumbudde abaami abasiraamu abeefunyiridde ku kuwasa abakyala abangi olw'okubanga eddiini ebakkiriza kyokka ng'ate tebalina busobozi gye biggwera ng'obuvunaanyizibwa obw'okulabirira abaana babulekedde abakyala ekintu ky'agambye nti kiweebuula ekitiibwa ky'omusajja. Bakadde bange bakyala baffe bafumbira ku bugubi bannyaffe bataafumbirako. Abaana abo abawala bali ku bugubi bwemutalaba n'aba n'engoye 10 mu keesi nga tekuli wabba okujjako lwatwalira mu keesi ng'omuwasa. Genda kikwasa ensoni obikule ku keesi ya mukazi wo n'akawero ke wagulira kayinza okuba tekakyali kulo wagula. Abakazi ne bagulira abaana ne baweerera abaana ne balimira abaana famaazannukumuiragiraalani. Mulowooza ki Katonda ow'ekitiibwa? Nimutambula muzimba bijalu kawamu n'alanisa. Abasajja be bawaanyi ku bakazi. Kawame ludama tusala kuliisa abaana bo. Tosobola kusomesa baana bo. Basiraamu twetereeze. Abaana ne balulunkana ku mukolo nga wano okugwira ennyama. Eyo si yabadde enkola y'aba kitaffe. Naye kuwasa kuteeka awo. Ate ekyalowooza obusiraamu butukkiriza okuwasa abataano. Babakkiriza naye tebabalagidde mpaka ng'ofunye okuwasa okusobola. Musaza Gomba district ya Gomba ekyusiza mu nkola ey'okulima enguudo nga kaakano buli luguudo bagenda kuliyiwangamu ettaka lya malamu. Omusasi waffe Patrick Serugo katuwe ebikira ku bino. Kino kiddiridde district ya Gomba okulimanga enguudo ez'enjawulo kyokka baayakazijjako engalo nga zonna zaamaze dda okwonooneka. Ssentebe wa district ya Gomba Kiviri Godfrey agambye nti enkola ebaddewo ey'okukabuganga enguudo gamba nga tractor ejja neeyisa buyisa enkumbi mu luguudo n'egenda. Enkola eyo nti enfuuse ya bbeeyi nnyo nga kivuddeko n'abatuuze abamu okulangira disitulikiti nti obutabakolera nguudo so ng'ate nnyingi disitulikiti eba yazirima kyokka ne wayitawo akaseera katono ne zifa. Gye buvuddeko katono emabega disitulikiti ya Gomba yalima oluguudo lwa kilomitaazi 13 oluva mu kabuga k'ekifampa okudda entalagi okutuukira ddala ku mabanda kyokka abakulu bwe beesitula okugenda okutongoza oluguudo olwo baasanga lwonna lujjudde ebinnya. Kati ssentebe we Gomba Kiviri Godfrey alangiridde nti mu nkola empya buli luguudo disitulikiti lwegenda okulima bagenda kuliyiwangamu ettaka lya malamu. Waakiri oluguudo olwo luwangaala emyaka egisukka mu etaano era Kiviri agambye nti enguudo ze batandikiddeko nga mu kiseera kino ziwedde kuliko oluguudo oluva ku kyalo ttaba okudda ku nsalo ya Gomba ne Busujju oluguudo lwa kilomitaazi 34 oluva ekyayi okudda ekyabagamba mu Gomba layi Maddu oluguudo oluva mu mugga kaabasuma okudda ebuyebeyi Kasasa okutuuka ebulomu Butambala nti nga bwe batyo bagenda n'okukola enguudo endala ngamba nga oluguudo olugenda ku mwalo gw'emmamba n'olw'empunge mu Gomba layi Kyegonza. Kulwa CBS nze Patrick Serugo. Musaza Singo omusumba w'essaza ly'Ekereziya Katolika erya Kinda Mityana kitaffe Joseph Anthony Ziwa alangiridde nti agenda kutongoza ebigo ebirala mu busumba buno. Musaza lino kiyambeko okutuusa obuweereza ku bantu. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu ali musaza lya Kinda Mityana. Omusumba wa Kinda Mityana Bishop Joseph Anthony Ziwa alangiridde nga bw'agenda okutongoza ebigo ebirala bibiri mu busumba buno bwa Kinda Mityana okusobola okusembeza obuweereza eri abakulisitu n'okusaba abakulisitu okwongera okuwagira enteekateeka z'Ekereziya zonna mu bitundu gye babeera. Omusumba wa Kiyinda Mityana Bishop Joseph Anthony Zuwa bino abyogeredde Binikira mu kisomesa kye ky'amasansa mu kigo kya Mirembe Maria mu kukuza jubilee we emyaka 25 egy'obusosodooti bwa Reverend Father Dr. Michael Mukasa mu kitundu kino. Bishop Joseph Anthony Zuwa asinzidde n'ategeeza nga bw'agenda okutongoza ekigo ekya Kibalinga nga kyono kisangibwa mu ggombolola y'Ekibalinga mu disitulikiti ey'e Mubende kwogatta n'ekigo ekya Ssenkulu ekisangibwa mu ggombolola ya Mutubagu mu Kitenga mu kitundu ekimanyiddwa nga Kyenda. Wano w'asinzidde n'ategeeza nti obusumba buno obwa Kiyinda Mityana bujja kuba buwezezza ebigo ebiwerera ddala 30 era n'asaba abakkiriza bulijjo ogenda maaso n'okuwagira enteekateeka zonna ez'Ekereziya mu bitundu byabwe. Nga 19 omwezi ogujja March tujja kugulawo paalisi ya 29 mu ssaza lyaffe lino erya Kiyinda Mityana. Paalisi eyo empya yesangibwa wali Ssenkulu obedda we baayitanga mu Kyenda nga 3 omwezi ogwokuna tujja kugulawo paalisi ya 30 mu ssaza lyaffe lino Ekibalinga. Paalisi eyo eva
ku Kasambia ne Mubende. Songa Sinkuru ejja kubanga eva ku Mubende, Madudu ne Kiganda. Sebufu baana ba Kintu CBS FM ne Mubende. Ate Musaza Butambala District Kadhi wa Kampala Ajabibu Edilisa Luswabi akatiriza ensonga y'abazadde mu Uganda okunyweza omulamwa ogw'okukulizaamu abaana empisa wamu n'eddiini kubanga abantu abatakuliziddwa mu mbeera bw'etyo be abeetaba mu bikolwa ebimenya amateeka omuli obubbi obutemu n'ebirala. Aje Edilisa Luswabi agambye nti ennaku zino abazadde bangi bavudde ku mulamwa ogw'okulambika abaana mu mpisa ezisaanidde nga kiviriddeko abaana okuwaba era nga bino abyogeredde ku kyalo Kimbejja Ndeese mu muluka gwa Ssabaddu Butawuka mu ggombolola y'ebula Musaza Butambala. Ono abadde ku mukolo gw'okulomba dduwe y'omulundi ogw'ekkumi n'omwenda ey'omugenzi agiseka Kambazire yali munnaddiini omugundiivu mu kitundu eky'ebulo. Ajiruswabi agambye nti buli muzadde yandibadde alafubanira ensonga y'okukuza abaana mu mpisa n'eddiini olw'okuba omwana omubi attatta n'ekifaananyi ky'abazadde be, n'agamba nti agenze Butambala okulombera omugenzi agiseka Kadduwa olw'okubanga yalina empisa ate ng'ayagala nnyo eddiini ye. Ku mukolo gwe gumu nnyini entebe w'abaamatwale mu ddiini y'Obuyisiraamu Haji Kasagga Abbasi anenyezza abagagga abategeka emikolo kyokka ne beerabira okuwaayo obuyambi eri bayimaamu ab'emizikiti ate nga bakimanyi bulungi tibayimaamu tebalina musaala gwonna gwe bafuna. Bwe mba n'emikolo gwe giti mba wana ne muba wana ne muba wana naye bali bubi basajja bano tebakola mande n'obika olw'okubiri kuziika olw'okusatu waliwo ebirala olw'okuna buluda olw'okutaano genda kugira ki naye mwe abagagga abavubuka abali wano ne mubulwamu n'ogga nti ekkanzu seeka nagireese kilo za sukaali ttaano seeka nazireese kilo z'ennyama bbiri seeka azisanga awaka basajja bano tukafuna misaala okumanya muli babi ne bwe mufiirwa ne musolooza miliyoni bbiri amabugo tosobola kukwatira seeka mitwalo kkumi. Omwami wa Kabaka w'essaza Butambala Haji Magala Sulaimani akatiriza eky'abantu okuteekateeka bye bakolanga bigenderera abantu abalijja mu kiseera eky'omu maaso okubiganyulwamu, n'agamba nti omugenzi agisekakka yakola enteekateeka eganyudde abaana be n'abazzukulu nga kiva ku ddiini gye yabasigamu. Abakulu mu ddiini y'Obuyisiraamu mu kitundu ky'ebulo abakulembeddwamu agisirikale Jamiru aliraba ki bakatiriza ensonga y'abasiraamu okujjukira ng'okusabira abo abaafa. Abaana b'omugenzi agisekakka nga bakulembeddwamu Mbaziraamiru Kyeyune bagambye nti buli mwaka balombera kitaawe dduwa okujjukira ebirungi bye yabakolera nti era bagenda kuzimba omuzikiti mu maka ge mu Kimbejja Ndeese okumujjukiranga. Ebimu ku byetuyinza kwerabira ku taata waffe kwe kutugamba okukwata ensi empola okutya abantu abatusinga ate n'obutayisa mu maaso abetusinga bimu kwe tuyinza okumujjukira n'okutukuumira okuba nti Mungu atuuke okutujjula nga tukyali basiraamu. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tudingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya bassa.